Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika era mwenna abampuliriza biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka Wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda Wipo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza nsaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri muganda waffe Yoswa amanyikiddwa nga Yesu mu bw'omuzimu e Buganda. Nsaba tukole ekikkowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kino olina okubeera ng'okiteebereza mu birowoozo byo okusobola okubeera nga oyingiwaza amaanyi g'omuzimu gwo ate n'okendeza amaanyi g'ekitambo kyo. Mu ngeri eno kwata ku mutima owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo wo omutukuvu omwagalwa mw'otudde. Sirikoowa kubajjukiza nti tewajja wano kukolerera ggulu omwagalwa. Ekikula ky'ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ozuukuka eri obwakatonda bwo oleete oyambale ebirungo ebitudde mu bulongo bwo obireete ku nsi. Y'ensonga lwaki abakulwanyisa baakugaanya n'oyatula nti weegaana obulongo. Okwegaana obulongo kiba kitegeeza nti weegaana omutukuvu akukola. Oyo eyawangibwa mu lubereberye ng'omwoyo, omwoyo ne gutonda omuntu atudde mu nnyama. Y'ensonga lwaki mu bitabo byammwe ebya Bible muyina entonda y'obuntu y'omuntu emirundi ebiri. Okutondebwa kw'omuntu okwasooka kwali kwa mwoyo. Then okwobubiri okwokubiri omwoyo ne gutonda omuntu, omwoyo ye ggwe. Era gwe bayita omwana n'omwoyo kye kimu. Gwe kye baakulimba baakuggyisaawo maama, taata ne mwoyo mutuukirivu bakulowoozesa nti ye Trinita n'otamanya nti nno maama bamubuuse. Kitegera kisiyaga super ekiri mu maaso gammwe naye nga temukiraba. Amaka agaakolebwa taata, mwana ne mwoyo mutuukirivu ekitegeeza nti nno tewaliiwo maama. Nkitegera abagalwa mulina okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti kwagala abatuddemu ayagala okubeera ng'ayenjewala. Ebiseera ebisinga mudda awo ne mulowooza nti kwagala y'empulira eno gye tulowooza ey'okwagala omuntu oba okwagala ebintu. Abaagalwa kwagala mayengo agakola obutonzi. Era oyingiwaza otya okwagala kuno munda yo ng'otandika okufuna akadde ak'okusirikako n'okulekerawo okubeera nga onoonyeza Katonda wabweru wo n'otegeera nti Katonda ali munda yo. Ensonga lwaki nkozesezza ekifaananyi kino kye nkozesezza mu vidiyo eno oba oba ali ku WhatsApp musobole okubeera nga mulaba mufune akadde eddakiika nga kkumi ku abiri buli lunaku olabe ng'ekitangaala kiva waggulu kikuyingira ekyo kye bayita kwagala. Era ofuneyo akadde olabe nga zaabu gwe nkulaze waggulu awo nga omwekuba nga waliwo akufaanana ng'omwekuba eri ensi yo kyeki kye bategeeza okubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Kye twetaaga kyokka kwe kubeera nga tweggulirawo nnamuziga y'omutima gwaffe okusobola okubeera nga tuyaniriza kwagala oyo eri obulamu bwaffe. Mukitegera? Ke kaseera tusobole okubeera nga tweggyamu amayengo ag'okutya amakadde, kubanga tegayina buyinza eri ffe nga tuzudde obwakatonda bwaffe. Obeera tokyafugibwa abo ab'obulimba abazze bakufugira mu mayengo ag'okutya. Mukitegera? Kye twetaaga kiri kimu kyokka, kweggulirawo mitima gyaffe, twekkirize. Ensonga lwaki mbasaba buli kiseera mufune akadde mukole ku research, mbameditatinga batya. Meditation kye kisumuluzo kye tuyina. Era abo bonna abalowooza nti obusamize bubi, obusamize baabwonoona bwonoonyi mu kikula eky'ekizikiza, naye waliwo ekikula eky'ekitangaala ekitasaddaaka, ekitasayira musangi, ekitaggalira, ekitatambulira mu nzikiza, ekitaloga, ekitalumya kitonde kyonna. Mukitegera? Kino okikozesa ng'okozesa ebirowoozo byo. Si kizibu wadde n'omulundi n'ogw'eddagala. Naye obunafu bwe twetaddemu ffe ng'abaana b'abantu bwe bugenda okubeera nga butufiiriza akakisa kano ke tulimu okusobola okubeera nga tuzuukuka n'okuyinjiwala mu bwakatonda bwaffe. Zuula obwakatonda bwo. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri muganda waffe Yoswa oba gw'oyita Yesu mu bwabulamu egenda bw'eti. Mu bw'omuzimu I mean, egenda bw'eti. Mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, abaana b'abantu bali kuzuukuka, era nga okuzuukuka kuno tewaliiwo asobola kubeera nga akukomya. Abaagalwa, eri abo bonna abali ku mutendera ogutandika okuzuukuka, n'abo abalina okutegeera n'okumanya ku biki ebyetaagisa okubeera nga ozuukuka, omwagalwa, tusaba ofune okutegeera n'okumanya nti oli w'amaanyi nnyo nga otambulira mu kadde akatudde munda yo mu maanyi ag'obwakatonda bwo, nga weeweyongera okubeera nga obeera omulabi ow'obulumi n'okubonaabona okweyongera okubeera nga kunyiinyitira eri ensi yammwe ku lw'ebikolwa eby'ekiralu ebyeyongera okubeera nga bigwa eri abaana b'abantu okwetoloola sseŋŋendo yonna nattimba. Abaagalwa, ebiro eby'embeera ey'okulwanagana n'entalo ekomye. Nkiddamu. Ebiro eby'okulwanagana n'entalo bikomye. Era ng'agenda okubeera ng'aleeta enkomekeero ku kino ye kwagala. Kwagala ali kunyiinyiitira ku sseŋŋendo yammwe okusinga we yali abadde, era nga akosa buli kinnoomo ku mmwe eri abo bonna abalonzeeko era nga bakyayongera okubeera nga balonda kwagala mu kifo ky'okubeera nga balamula n'okubeera nga basonga olunwe n'okuyaayana okubonereza eri abo be batakkaanya nabo. Abaagalwa, ejjengo ery'okwagala erikyeyongera okubeera nga lirinyiitira ku sseŋŋendo na ttimba ly'amaanyi nnyo eri buli kinnoomu. Abantu bayongedde okubeera nga bannyikirwa mu kwagala, mu mayengo ag'okwagala, era nga bangi batandise okubeera nga bafuna empulira ey'okwerabirira, empulira ey'ekisa, empulira ebayamba okusobola okubeera nga bayamba abalala abeetaaga obuyambi bwabwe mu ngeri yonna esoboka okwetoola sseŋŋendo yammwe. Abagalwa, kino kijja kuteekawo era kijja kukkiriza obumu, okukkaanya n'okubeera n'okutegeera n'okumanya, okufuna amagezi nti mwenna muli bumu era nga kye kiseera musobole okubeera nga mwewa ekitiibwa. Kino kijja baleetera empulira ey'enkolagana ey'obwasseruganda etudde mu lulubaale ng'eyo eri munda w'abaana b'abantu nga tewaliiwo kusosola kwonna. Abaagalwa, obwasseruganda kikula kyammwe ng'abantu. Abaagalwa, obwasseruganda y'enkolagana etudde mu nda yammwe, eyo etuddemu okwagala okutukuvu okutudde mu bulamu bwammwe, okwo kwe muyita maama, taata, Katonda. Abaagalwa, mwenna muli baaluganda mu nkolagana eno ey'awamu entukuvu. Era nga y'empulira buli kiseera ebayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu kwewa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa bonna baganda bammwe. Abaagalwa, obwasseruganda bwe bubayamba okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti temuyawukanangako nga bwe muzze mukikola mu myaka gyammwe gyonna egy'obujjajja bwammwe, nga mulowooza nti mulina kkomo ku baaluganda bammwe bokka bwe mugabana wamu n'omusaayi mu bika byammwe, nga mulowooza nti mulina ekkomo ku abo bokka be mumanyi nga mikwano gyammwe. Kino ne kibaleetera enkola ez'okusosolegana n'okubeera nga mweboolegana, ekyabaleetera embeera ey'okubeera nga temukkaanya n'okubeera nga buli kiseera mutambulira mu bukuubagiro obukyaliwo n'okutuusa olunaku olwaleero. Abaagalwa, kwagala ye yekka kye muli. Kwagala y'oyo akola obuntu bulamu, ye mwoyo wammwe omutukuvu. Era nga buli muntu yenna atudde mu maanyi ge gamu ag'obutonzi agatakoma, agatayawukanangako wamu ne Katonda. Naye nga muli mu nnyama y'abaana b'abantu, obulamu bwammwe bubalowoozesa nti mwayawukana ne Katonda, ekintu ekitali kya ddala. Mwasalawo okubeera nga mwefuula, okwefuula nti muli mwekka, era mwasosolebwa ne musuulibwa mu kifo ekirimu obulabe. Kubanga ogwo gwe muzannyo gwe muzze muzannya nga mwefuula okumala ebbanga ddene. Era ng'ebiseera ebisinga obungi kizibu nnyo okubeera ng'ofuna n'okutegeera n'okumanya nti bino byonna si bya ddala. Abaagalwa, luno luliŋŋanga lutambi. Luliŋŋanga sineema ezannyibwa nga buli omu ayina ettaffaali ly'agatta ku lutambi olwo. Mukitegeera baagalwa? Era nga mwenna mukola kyonna ekisoboka okulaba nga mugatta ettaffaali ku kiki ekiddako ku lutambi oluzannyibwa mu ngeri we mwaluteekateeka. Naye tweyagala tubategeeza abagalwa nti olutambi lutuuse ku nkomekkerero. Olutambi lutuuse ku nkomekkerero. Kano ke kaseera ak'okubeera mmwe kennyini nate, okubeera ebitonde ebitukuvu eby'okwagala ebitambulira mu butonzi mu kikula kyammwe ekya ddala, nga mugabana n'okuyingiwaza kwagala oyo abatuddemu. Abaagalwa, mumanyi nti muli bitonde ebituddemu amagezi, era ng'entegeera eno ejja n'obuvunaanyizibwa bwammwe obw'ekikula kyammwe okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti ekikula kyammwe ekya ddala kwagala. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mutambulira mu kwagala buli kaseera konna. Ne buli kiseera ekitambo kyammwe oba kye muyita ego kirungi nnyo okubeera nga kibasendasenda n'okubalowoozesa nti mwayawukana n'ebitonde ebirala. Ne kibalowoozesa nti kibalabirira. Era ne kibalowoozesa nti tewaliwo mulala yenna asobola kubeera nga abalabirira okuggyako kyo. Abaagalwa, si bwe kiri. Omwagalwa, buli w'otambulira okubeera nga otambulira mu mayengo ag'okwagala, olina eddembe okulondako kiki ky'oyagala mu bulamu bwo ne ky'otayagala. Mu ngeri eno mukikole enkola eya buli lunaku. Okubeera nga osanga buli kinnoomu gw'osisinkana mu lugendo lwo oba mu lunaku lwo omanye nti kwagala nga ggwe. Kwagala nga ggwe. Amaanyi agatudde mu ndaayo ge gatudde ne mu n'abo bonna abakwetoolodde. Oleme kubeera nga olindirira wabweru w'abalala okubeera nga bakutegeeza kwagala yaani oba okubeera nga ojja kwagala wabweru w'abalala abaagalwa. Ekyo si kirungi. Kwagala ayina kuva mu ndaayo, toyina kumujja kuva mu balala. Mukitegera? Mu ngeri eno tosobola kubeera nga ogaba ekyo ky'otayina. Mu ngeri eno musake amayengo ag'okwagala mu nda yammwe, mweyagale. Mufune okutegeera n'okumanya nti muli baana abatukuvu aba Katonda, era nga mwajja wano musobole okubeera nga mubeera ekyokulabirako ku bikolwa byammwe eby'okwagala. Y'ensonga lwaki mwalondawo okubeera nga muyambala ennyama gye mulimu omukadde kano. Mwakimanya nga temunnaba kubeera nga muyambala ennyama gye mulimu. Mwakimanya nga temunnaba kubeera nga muyingira mu mubiri guno gwe mulimu nti ejjengo ery'okwagala lyali ligenda kubeera nga libuutukira Sseŋŋendo Natimba. Mwali mwagala okubeerawo kibasoboseze okusobola okubeera nga mugatta ettaffaali ku kuzuukuka okw'awamu, era kino kibayambe okusobola okubeera nga nammwe mwennyikira mu mayengo ag'okwagala ago ge mwalaba. Ye abaagalwa mwakiraba ng'ebitonde byonna ebitudde mu nnyama byalaba ekigenda okubeerawo. Mukitegera? Naye bwe mwatuuka wano ne mufuna akatambaala ak'obulwadde obw'okwerabira obwayambala obulamu bwammwe. Naye kati mumanyi. Mumanyi nti mwajja wano nga mulina ekiruubirirwa ekitukuvu ku Sseŋŋendo Nattimba mu kadde kano. Okuviira ddala mu mbereberye nga mutandika olugoye lwammwe olwasooka, mu lugoye lwammwe olw'omuzimu gwammwe ogwasooka, abaagalwa n'emizimu gyammwe gye muzze mwebuliramu, mwali mumanyi kiki ekyabaleeta wano. Mwatandika mu ngeri nnungi nga muli mu nnyama. Mwagenda mwerabira bwerabizi buli kiseera buli mwakomangawo ne musanga ng'ebintu bikyuse. Mukitegera bagalwa? Mu ngeri eno mwe mwayongera okubeera nga mukomawo mu bujjajja bwammwe buli kiseera, mwatandika okubeera nga mwebuuza kiki ekituleeta wano. Nga newankubadde obuwangwa bwammwe, amawanga gammwe mwe muzaalibwa, ebika byammwe gye mulimu bizze bibatambuliza mu ntegeera nti ensi etudde mu byakwewunda bya nsi byokka era nga y'ensi yokka. Mukitegeera bagalwa? Newankubadde baakibagamba kino, abamu ku mmwe temwakikkiriza. Mu ngeri eno mwasalawo okubeera nga muyongera okunoonya. Ebibuuzo byajja eri obulamu bwammwe, naye kati ke kaseera okusobola okubeera nga mumanya. Ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mutegeera nti kwagala yekka eri abo bonna abeetegese. Kwagala ye yekka aliwo era ye maama taata Katonda atudde mu buli kinnoomu mu mmwe. Mukitegera bagalwa? Kino kibaggyemu empulira ey'okulowooza nti muli mwekka. Ekitambo kyammwe kyo kibeera kisanyufu nnyo buli kiseera we kikulagira ne kikulingiza nti buli kiseera oli wekka era wasuulibwawo. Era nti kirina kubeera nga kikulabirira. Ne kitakukkiriza kubeera nga ofuna entegeera gye wajja okubeera nga ozuula mu kadde kano k'olimu. Naye okimanyi omwagalwa nti Katonda ye yekka, era nga oli kitonde ekitaggwaawo ekitayawukanangako wamu ne maama taata Katonda. Era nga kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga okikkiriza mu bujjuvu eri ensi yo, osobole okubeera nga ogabana entegeera eno. Weggyemu entegeera yonna ey'obwamawubwe etudde mu bangi, ozuule eddembe lye eritudde mu ndaayo ng'okkiriza era ng'ogabana obutukuvu obw'amazima obutudde mu ndaayo. Ye kwagala ye ggwe. Buli kitonde kyonna ky'olaba ne ky'otalaba kituddemu amayengo ge gamu kwagala. Mwenna mutandise okubeera nga mutambulira mu ntegeera ey'obwa ssenseko ne bwa nnanseko obw'obutonzi bwammwe, nga temulina kutya, kubanga kwagala yakola buli kintu kyonna. Mukitegeera baagalwa? Tewaliwo kintu kyonna kiri wabweru wa kwagala, kubanga kwagala abawambaatira. Katonda atonda buli kintu kyonna mu butakoma. Amayengo ag'okutya gatudde mu kitambo era nga si ga ddala. Naye nga w'obeera ng'oli mu ssekiriba kya ttaka oba mu mubiri gw'otuddemu, olowooza nti bya ddala. Mukitegera? Kye kibalowoozesa nti mwayawukana ku nsibuko y'obutonzi, era ne kibaleetera okulowooza nti ebintu ebimu tebisoboka mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, mukoze kinene nnyo nga mukozesa ekitambo kyammwe okuzimba ekyo kye mwazimba. Kubanga Katonda yabazimba nga muli bitonde by'amaanyi. Naye kubanga mulina eddembe okukola bye mwagala okubeera nga mukola, mwatonda ensi etali ya ddala. Mwatonda ekirooto ekitali kya ddala. Ekyo kye mwasalawo okubeera nga muyingira. Kubanga mutuddemu ebirungo eby'obuyiiya mu butonzi, mwatonda ekyo kye mulaba. Era kye muzze mutambuliramu. Naye kati kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga muva mu luggi lwakyo olw'ensi eyo etali ya ddala. Ke kaseera abaagalwa. Akaseera katuuse. Mutandise okubeera nga mutegeera nti bye mwalondawo si bya ddala. Era musazeewo mu kadde kano okusobola okubeera nga muzuukuka eri amaanyi gammwe aga ddala. Mu ngeri eno abaagalwa tubasaba mufune akadde buli lunaku, muyingire mu yeekaalu yammwe, muyingire mu ssabo lyammwe eritudde mu mitima gyammwe. Muzze obuggya ekiruubirirwa kyammwe eky'okubeera kwagala mu buli mbeera yonna ebeerezza eri obulamu bwammwe. Mukizze buggya buli lunaku. Mweteeketeeke okusobola okubeera nga muyabuluzibwa eri essanyu eryo eritudde mu ggulu lyammwe, eritudde mu bulongo bwammwe, erinaabayamba okusobola okubeera nga muzuukuka eri ekikula kyammwe ekya ddala, kubanga temuyawukanangako wamu n'obulongo bwammwe obubakola. Nsigadde nze muganda wammwe Yoswa, gwe muyita Yesu mu bw'omuzimu. Atenderezebwe, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.